Wende chale mulamu na yemfa tata Bobby aliwa tata Bobby mmononyeko banonye kutata Bobby komanda tude naye wano banonye kutata Bobby tuva Masaka mu koti y'Abaganda bafene motoka yaffe nefunye accident tuli wano ekyengera batukonye naye mutusabira abasinga bafa. Baganda bange tuva kulaba Baganda baffe Masaka naye tugudde ku accident mbadde ntambudde ne taata Bobby n'abalala eno emotoka yaffe tugudde ku accident mbeera mbi nenga tugudde ku accident. Yes, ogamba otya muganda wange webali kwekuumira ku Uganda One Media mukutu gwa byamawulire. Yes, kakati mu mawulire tuzze nago byebyo mawulire si malungi amawulire gannaku kwena ampuliriza oluvannyuma Baganda baffe abadde bava okulabika nti ate bakavalinga kooti e Masaka olunaku olw'ejjo okulabika nti ate balabisa amawulire bwe batyo embeera bwe yabatuuseeko birungi si birungi babadde batuuka eri mu bitundu by'ekyengera gwena ampuliriza bwe batyo ne bagwa ku kabenjedde kabusa akasobodde okulabika nti nno ate kasaanyawo entambula bwe batyo gyabadde bagenda maaso n'okuba nti nno ate batambuliramu wabula nja kugamba nti birungi si birungi kubanga ye ate muzeeyi taata wa Bobby nja kugamba nti embeera gy'alimu si nnungi era gwena omulungi ampuliriza osobola okuba nti nno ate okuba amavivi ku ttaka bw'otyo osobola okuba nti nno oweereza Baganda baffe abo essaala bwe batyo basindikiddwa mu ddwaliro e Lubaga okulabika nti nno ate abafuna obujjanjabi naye ng'embeera gye balimu sofa ye musajja mukulu asama Uganda bw'atyo agenze ng'akubira ddala ku matu wabula ye muzeeyi taata wa Bobby gwena ampuliza bambi embeera tennaba kuba nti nno ate edda mu nteeko naye nga bambi kibi nnyo ekyatuuse ku Baganda baffe era bwe tutyo twongere okulayika nti nno ate tubateeka mu ssaala gwena ampuliza wabula bwe tuvaako awo yo gye babadde bava nja kugamba nti amawulire agavuddeyo si malungi oluvannyuma lwa kooti okulemererwa bwe batyo okulayika nti nno ewa Baganda baffe baneno bail bwe batyo basobola okuba nti nno ate bava mu nkomyo bawozesebwe nga bava ebweru ekyo nkumunaa gwena ampuliza bwekityo tekyasobose kuba nti nno ate akituukawo wabula nga ye omulamuzi ensonga enkulu yesinze okulayika nti nno awa ku nsonga eno ensonga lwaki abantu bano agenze maaso n'okuba nti nno ate abamabbeeyo kwe kuba nti nno ye agamba tebasaanidde kulayika nti nno ate abakomezebwawo mu community basobole okuba nti nno babeera n'abantu ye agamba kyabulabe nnyo okulayika nti nno ate babeera n'abantu bano mu community oba mu environment erimu abantu naye nga gwena ampuliza olaba ono musajja mukulu Kanyamunyu mujjukira Kanyamunyu yakuba munne amasasi bw'atyo teyagendako na mukomera bw'atyo yateebwa n'agenda maaso n'okuba nti nno ate nakati alya butaala musajja mukulu Sobi amanyikiddwako ebikolobero byonna oyo naye yali yateebwa oba yali yalekebwa bw'atyo abeere mu bantu so bw'otunula Baganda baffe bano nja kugamba nti tewali musango gwonna gwe baali bazizza naddala ku munnayuganda okuggyako gino emisango egigenda maaso n'okuba nti nate agibatebebwako ng'okubba nsima babba jampa babba amasimu bakuba emmotoka ya pulezidenti amayinja nga bwe mwalaba ne muganda waffe Ednuwa Mutwe ebisangosango baali batandise okulayika nti nate abamuteekako tewali musango gwonna guli awo gweyimiridde gw'ogamba nti guno gwe bazza wabula byonna ebisango biri awo bijingirire biri best on political issues kati nno agatalinda kati nno agakagwawo gwena ampuliza omulabi wa Uganda One Media soka owulize tuula kalira male okuba nti nno nga kuweereza Jeno Muhoozi akake kaweddemu Fires US indicted Katungi what bano bayidde tubalina batuuse we tubeetaaga wulira gwembaga Jen Muhoozi fires US indicted Katungi. The chairman of the Patriotic League of Uganda, PLU, Jen Muhoozi Kainerugaba, has dismissed his director of external affairs after the United States indicted him on allegations of smuggling arms and narcotic drugs to Mexican cartels. Lieutenant Atidi Michael Katungi Mpiawi
one of the PLU's founding members and a member of its Central Committee, was relieved of his duties on August 14th through a social media announcement by Jen Muhoozi. I have decided to remove Michael Katungi as Commissioner External Affairs of PLU. He is also removed as a member of our Central Committee. From now on, only the chairman will appoint the foreign committees of our movement, Jen Muhoozi posted on X. Jen Muhoozi had appointed Lieutenant Katungi as Commissioner of External Affairs for the MK movement on January 18, 2023. When the movement later rebranded as the PLU, Katungi retained the role. The U.S. Attorney's Office last month indicted Lieutenant Katungi alongside Bulgarian National Peter Dimitrov Marchov, Kenyan National Elisha Odiambo Asumo, and Tanzanian National Subiro Osmand Mwapinga. The U.S. alleges that since at least September 2022, the group conspired to supply military-grade weaponry, including machine guns, rocket launchers, grenades, night vision equipment, sniper rifles, anti-personnel mines, and anti-aircraft weapons. Oyo bamulina. Finally, we are here. Ojjukira Muhoozi yavaayo n'amanyira ambasada wa US mu Uganda. Ebigambo byayogeranga namwe nakuwa esawa 24 anamnananga afulumye Uganda n'atafuluma. US newereze ekiwandiiko ng'emulabula asibe ku mawuye alekerawo akajanja ako kabadde awalampanako. Now here we are. Finally, they are getting the man. This gentleman, Katungi, is Muhoozi's envoy. Now arrested for smuggling guns, night vision, blah blah blah. Nga babitwala eri mu bayeekera Haiti olowooza n'abaddamu wa sente Katungi abadde azijjawa zaagulamu ebyokulwanyisa mu US n'abitwala eri mu batujju. Kitegeeza ono boy yafandinga. Onfunye soko ulirize embaga. To the cartel de Jalisco Nueva Generation, CJNG, one of Mexico's most violent and prolific transnational criminal organizations. The suspects allegedly believed the weapons would be used to support the cartel's large-scale cocaine trafficking into the United States. The US has designated CJNG a foreign terrorist organization. Lieutenant Katungi has denied the allegations, calling them malicious. Unlike his co-accused, who have been arrested and are either in custody or facing extradition, Katungi remains at large. Namely, these people, they don't know what is called US. US egenda okuvaayo okwogera ekintu eba erina buli data eba ikulinako buli kajulizi buli konna. Okitegedde buli kimu baba kirina. Kati Muhoozi okugoba ono agezaako okwedistancinga naye ate nga naye kyamulidde dda kirimu akati bwevu ate yesi yekka ne taata waabwe Museveni byonna babirina. Muhoozi tasobola kukola kintu nga tawetamanyi era bateesa ne taata tukoze kino ABCD nti kale kozesa Katungi. Bano bali mabega wa mitayimbwa bawedde dda. PLU describes itself as a civic organization seeking to have Jen Muhoozi succeed his father, President Museveni, as head of state. Before firing Katungi, Jen Muhoozi had indicated that the matter was under internal review. I am waiting for an internal report on our Commissioner for External Affairs. As chairman of PLU, I shall take the final decision on his position amongst us. Our members do not have to be concerned about anything, he posted earlier. PLU is a patriotic movement of selfless nationalists. We do not care for money or material things. We care only for Uganda and her people. Jen Muhoozi had regularly deployed Lieutenant Katungi to represent him abroad, including meeting supporters in the diaspora. On April 4, 2025, he posted on X that Katungi was his envoy to gang leaders in Haiti, inviting them to Kampala to discuss peace in August. Lieutenant Katungi replied, "Thank you, our generational leader, for the trust in me. We will reach out and bring them to Kampala. Thank you for your tireless efforts to resolve conflicts in our region, across Africa and beyond." The PLU, which promises change, improved livelihoods, and a tougher stance on crime, has nonetheless faced questions over several of its top leaders facing criminal charges. Its Director of Mobilization, Igara County East MP Michael Mwenda, is in court over allegations of defrauding the government of 3.4 billion shillings in cooperative compensation funds.
Despite his arrest, he remains in his position. When Moanda was charged, Jen Muhuzi defended him publicly. Those who ask me about Michael Moanda, he is my friend. I do not abandon my friends when they are in need. That has never been my character. Even our Lord Jesus Christ had friends. Lazarus was his friend, whom Christ resurrected. Moanda is in hell, but he will surely live again. Lieutenant Katungi responded to that post. Well said, our beloved incoming Vice President. I've been telling them the bonds of friendship and comradeship are very strong and important in the struggle. At Michael Moanda, one will prevail, sir. Jen Muhuzi has also described Moanda as a political prisoner and called for his release. Abagala at ug.nationmedia.com. Stay updated by following our WhatsApp and Telegram channels. Daily Monitor Telegram channel. Daily Monitor WhatsApp channel. Kale tuyanza Daily Monitor. Ebigambo bituwadde bulungi. Yes, uli ku Uganda One Media. Twakugamba atujja kuba tukuweereza ebule enneebweya yonna agafa mu ggwanga bwetyo tuba tufeffetta tuba tunoonyereza tulabe ki ekigenda mu maaso. Kakati olunaku olw'ejjo omukulu oyo Sami yakyaddeko wali ku kitebe ekya National Unity Platform ng'agezaako okulabika nti nno ate anoonya obujjanjabi wamu n'obuyambi okumuyambako ku birwadde by'abadde abonaabona nabyo emabegakaawo. Ye nga ye bw'agamba yadde akimye eki yabadde akimye bujjanjabi wabula nakugamba gwena munnayuganda ampuliza nti ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gw'ejja okumuwalampa gwaba yeewalampa kubanga ye akuteerawo buli kimu takulaga mbeera even though aba akutegedde nti gwe wena ampuliza wandibanga oli nsolima ye tagenda maaso nakuba nti naate akwanukuza obusungu. Kakati mangu ddala nga Sami the Mighty Family yakaba nti nno ava ku kitebe obusimu bwamukubiddwa. Omugenzi Tamale Mirundi yagamba bano abasajja obakoleranga weebasengako eriiso limu kubanga abasajja basula batunula. Kakati musajja mukulu Sam Okanya nga yakagenda maaso n'okuba nti nno ate ava ku kitebe ekya National Unity Platform bwe batyo obusimu bwatandise kulayika nti nno ate bumukubirwa nga bamubuuza owaaye obadde okimye eki ow'omusajja obadde ogenze kukolayo ki era ddamu bulungi otubulire bulungi otubuulire kiki ddala ekibadde kikututte ku kitebe ekya National Unity Platform. Ne mu ngeri y'okuba nti nno ate bagezaako kuba nti nno bamwatuza ddala alengezze erinnya lya Provisional lya President Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo amuyite amannya ge wabula aleme bbeera nti naateekako tayito ye ey'obwa President. Wulira. Ogamba otya Sami? Sendi mugana ng'ogamba otya? Waliwo kyali wange bali okwanganye kubaalabe vidiyo zo ng'oli wozeeyo mu dduuka. Ate nzizeeyo nze noonya buyambi era nabo bampitidde obuyambi wa miliyoni 3 nandiziganye. Bakuwadde miliyoni 3 ati ani azitwadde Kadigo oba? Yennyini Kyagulanyi. Ye President omuyite Kyagulanyi badde omuyita President. Gwe sebo noonya buyambi era ne sali musale wampita ngenda saa zino nnoonya sente za kujjanjaba. Oli musuuku. Era wofunayo yampita emmeja wampita bajja kuteesa ngenda. Ogenda onoonya buyambi. Noonya buyambi era Kyagulanyi ampise n'ampa obujjanjabi. Akuwadde miliyoni 3 Yes sebo. Kati omuyita Kyagulanyi oba President? Ngenze ng'ati ngenze mu State House. Wali? Ngenze nga ati nga munnayuganda. Ani asiyite Kyagulanyi oba President? Kyagulanyi yampise Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira ekibiina ky'opposition ekya NU. Badde manyi otwagenda kwaba badde bakusaddeko amaanyi nze nezezekulu. Yeeyo nno embeera Sami the Mighty Family bw'atyo gye yagenze maaso n'okuba nti nno ate ateekawo bano abasajja gwe kasita ogeza n'ogenda mu maaso n'okuba nti nno ate obakolera bo eva banoonyawo engeri egenda mu maaso n'okuba nti nno ate bakusuula mu katego oba bakusuula mu nkoba zaabwe. Wabula gwe wonna munnayuganda ampuliriza enkwembi mwewale nnyo enkwezenge mwewale nnyo okuba nti nno mulya mu bannammwe enkwe gwe wonna ampuliriza
nalabye ne mukwano go gasumba gokyaza wano ng'agamba mbubosi manyi bagenda kuwagira Museveni. Nekituufu yagambye Abanyarwanda ekyo nvumye yagambye atya Abanyarwanda oba abavandimu mu Uganda bonna bayindosinze mu Museveni kukyabakoledde. Kakati singa wabaddewo eggwanga eddala ne livaawo ffe nga ab'eggwanga gundi tugenda kuwagira Kyagulanyi. What would you have heard from people? What would have happened? Anti ali kugaya bano owagira objayo oti eggwanga nogafe tuwagira gundi. Mwe muva mu kitundu ky'eggwanga abagamba nti mwe mutongoza Museveni mutongoza ngani wano muva mu kitundu ky'eggwanga tumanye ti abantu b'ekitundu ky'ejindi bazze wano ne batongoza Museveni. Ani yakugamba nti bobo wakira omukulembeze omuwagira ku lwa ggwanga? Okay, so ebizibu ebiruma abantu mwe bantu mwe ebizibu ebiruma abantu si mwe muluma mwe muloza mwe kabaliwo mu ggwanga. Tulina abalundi wano bangi ndozo kimaya abalundi bangi bonga tebavaayo gamba tutongoza gundi. Tulina abasudani bangi wano, tulina aberitria bangi naye gwe lwaki olowooza bano bagashumba beesukulumyano mu Uganda ova mu kitundu ky'eggwanga kubanga tumanyi abakyoli balisobola okusinzira ewaabwe ne boogera tandiso tuuza obukundi wano mu Uganda bufe nga bagundi tusazeewo okuwagira Museveni ngani ewamwe ruddawa ewamwe ruddawa kuba abasoga balina ewaabwe abakyoli balina ewaabwe abaganda balina ewaabwe ewamwe ruddawa osinzire wano mu nsi yaffe otandike okugamba ffe nga ab'eggwanga gundi tuwagira gundi golaba kikola sense. Kakati bwe mubeera mu ggwanga erifaanana bwe lityo nga mulina akakundi akawamba ensi yammwe capturing our state, capturing us economically, politically, socially. Kati nga n'olwaleero abantu abatukiikirira mu bitundu byaffe Museveni abaleeta wano n'abafacilitating nti mugende mukiikirire Buganda tugitutteko ettaka lyayo tugitutteko tugifuge n'ogifuga ewaabwe nga nkusanga ositamye wali ng'oli musajja mukulu ng'ogyeko bano bannaabwe naddala abo abajjano ne beetuumatuuma amannya gaffe ne batubulira muli munda ng'enkusanga ng'oli waawano ng'oli musajja mukulu ng'ositamye nabo mba nkulaba ng'omuntu atalina kigendererwa. Protecting the gain. Which gains are you protecting? Which gains are you protecting? So you know buzibu ne theme. No, theme which gains are you protecting? Kasobola ganti theme tayina makulu. Makulu ge gali wanti gondaga. Abantu tebakyafuna mirimu mu nsi yaabwe wajja wana amakolero gonna n'ogatunda gonna minisita wo w'ebyensimbi Mayanja Nkanji n'akugamba owaayo amakolero g'otunda zo sente oziteekawa n'atandika omugamba mbu sebabanja amabugo. Ani yakugamba nti amakolero gaffe ag'eggwanga gaali mabugogo? N'otunda UTC eyakozesanga abaasoma n'abataasoma nga mu UTC bw'otaba dereva wakiri onookuba tiketi bw'otaba tiketi wakiri onooba makanika bw'otaba makanika wakiri onooba tani boy n'otunda ekyuma kyaffe ekya Coffee Marketing Board ne kigenda e Rwanda omuntu eyakolanga mu mwanyi ng'otundayo wali n'ofuna akantuko n'otunda banka yaffe yalina buli branch mu Uganda eya UCB n'ogijjawo n'otunda banka yaffe Cooperative Bank banka ya Vegas n'ogijjawo n'otunda ekyuma kyaffe ekyali kikola bulangiti Uganda Blankets ekyali nga wano mu Australia n'okijjawo n'otunda ekyuma kyaffe ekya Dunlop ekyakolanga emipiira ekyo n'okijjawo sente n'ogitwala n'ojjatunda Uganda Machineries eyakolanga emitayimbo eya government n'ogijjawo n'ojjotunda Uganda Hotels ezaalina branch mu kitundu kya Uganda nga giwa bannansi emirimu n'ogijjawo n'otunda Produce Marketing Board eyagulanga ebirime ku bantu n'ogijjawo n'otunda Foods and Beverages n'ogijjawo kakati ettaka lya government lyonna eryalinga ku bitongole ebyo ne mulyegabira n'obugagga bonna obwaliwo ne mubyegabira kati ng'otandika kutugamba which gains are you talking about? Ebyo byenkubuliddeko bye bitono nnyo kubanga omukulu ono ateekateeka n'okutunda national parks zonna eziri mu ggwanga.